abatulaba abalaba embozi z'omukenkufu mbebaziza nnyonyo okulaba mwebale kugoberera n'ekisingira ddala okuba ekikulu mwebale kuteeka mu nkola embozi ezo z'omukenkufu tuzze twogera ku bintu bingi nnyo nga mu bintu ebyo byonna byakwekulaakulanya anti nkoba za mbogo zezza zokka mu bunnya w'embogo Nyanzi yakugamba nga bulijjo mukenkufu Nyanzi Julius yabeera ku screen yo ng'akusomesa ebyo by'obadde tomanyi oba ebyo by'obadde obuusa amaaso era mu mbeera eyo nga sinnaba kugenda wala nsaba nti mbeera ya kwerwanako mugwe bantu baawonye galina enkovu naye bakizuula leeti kasabasaba waaviirayo wali okuteekamu okwegema sabasaba sabasaba si mundu era eyawamba omukulembeze wammwe wabula sabasaba kitegeeza ennaku musanvu munaku musanvu amawugwe ga galina okuba nga gateredde tegaliiko nkovu gatadde gatadde n'ekiwanga kyonna kitadde sinansi tansumbuwa senyiga tansumbuye yoyo sabasaba ali mu kwageza bannakampala obwama mpolampola ng'embozi z'omukenkufu bwe zibeera naye ng'ensonga enkulu eri mu ddiiro yabinyeebwa ebinyeebwa mubirimye naye bibasaze bibavunzeeko kubanga ki temuyize bigattako omutindo n'olwekyo pulogulaamu ya leero tutunuulidde ebinyeebwa okubikamula okola mu buto okola mu emmere y'ebisolo n'ebinyonyi okola mu ekipooli eky'omulembe ekitali mu buuma nga tukozesa ekyuma kino ekikola ekipooli ekirungi ekiyiika ekirina akawoowo naye nga kya stainless pesti maker ate nga kikola n'enva temuli buuma omuntu aleme kulwala gundi koloni kansa omuntu yawona kolona neraba ate kansa w'ekyenda oba kookolo w'ekyenda wamutwala olutalo luba lumulemye bambi obanga ayuzizza n'oyanika mu ttaka netubaawo n'ekino ekyuma ekikamula oyiro n'olwekyo nga tonaabatandika okukola kintu kyonna osooka ne weeteekateeka kamala okuteekako ebikola giravuzi nkulu nnyo obuyonjo bagamba bulinaanye katonda next to godliness is cleanliness n'olwekyo ng'omaze okwetereeza obulungi jjukira olwaleero abalimi b'ebinyeebwa n'abatunda ebinyeebwa mumulidde empanga musembere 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 naye kale embeera yaffe ogimanyi gye tulimu obulwadde bwatulekera embeera olina okwekolako kasanitayiza ate jjukira akano ka butonde bakayitaani high prof lemon sanitayiza ntiko tekalina buzibu si walajya eno nimu kati awo engalo kamale n'okwekolako omanye embeera kati baatugamba nti olina okutonyezaako mu nnyindo otonyezaako mu nnyindo yes onaani sabasaba sabasaba majje ga mu bbanga gano sabasaba ogasanga ku Prof by research ko ka mu nnyindo tekabalagala tekakola ki naye ssebo kalwanye entalo kano kasabasaba n'olwekyo nga ndi fiti maze okwekolako obulungi kati abalimi b'ebinyeebwa ndowooza musembedde ebinyeebwa tugenda kuyiga okubigattako omutindo jjukira ebinyeebwa bivaamu oyiro bivaamu ekipooli oba kyemuyita peanut paste bivaamu emmere y'ebisolo ente enkoko biki byonna binyonyi byonna muvaamu amata mujja biraba nga bwe muzze mutugoberera naye olwaleero naawe atalima binyeebwa osobola okufuna akasente mu kugatta omutindo ku binyeebwa ekikuumidde Uganda emabega tetugattako omutindo buli kimu kye tukola naye olwaleero pulogulaamu eno yajjanga mununuzi y'embozi z'omukenkufu n'olwekyo sijja kumala budde katutandike ekisooka okuba ekikulu tusike ku binyeebwa bino kambisiikeko kansooke mbisiikeko kasigiri kange sigiri kugamba tukoleyesa ebintu bya bulijjo oleme kutya nnyo nti ate bannanyi nasooka kudduka China oba mu America tandika okola n'olwekyo ebinyeebwa nga maze obiteeka ku kyoto ku sigiri yange kati ntandise okusiika yakatwegattako tuli mu kuyiga okugatta omutindo ku binyeebwa tugenda kukolamu ebintu bingi nnyo naawe ebyogenda okwewuunya buto enva sipooli biki byonna mugenda kubiraba mugenda kubiraba yes nga ebinyeebwa
bisike ko byo jukira buli wosike binyebwa bino oyongera mwaka wowo kebaita nati flavor waliwo ni company zimu ezikola ebyo kulya byabana bafuna akawo wako ne bakateeka mu byo kulya ebyo nolwe chonge byonyebwa we bisika kati kantandike ne chuma kino nzize nchi basomesa ako simple oil extractor ine kamulensi gozona rachi mugula bute waka ngebinyebwa mu mubirima ebyo bikoye nolwecho kamaro kupanga chuma kino maro chipanga rola shaft njiteke mu egendo okunyiga nakasengeja okola buto yes kati ndi mu chipanga chuma wano yes tugenda kuyiga okola buto wabinyebwa abantu bekolera buto we waka naba ulidenga mukyankala na the supermarket ne bazigala kale ye wa fenzi gale lwacho bona wekolere buto wo atali mu masavu atagenda kulwaza mutima atagenda kulwaza pressure jukira abasinzi okuva corona ebyafayo ne statistics bya zaraze nti babadde baina sukari ne pressure haina masavu mu mutima mbera yatabuse ngo bino wembisika binonga wembisika kanjira nyige bitali bisike kanjira nyige bitali bisike nabyo njijemu oiro nenga bikalu bikalu bibisinga sibisike nenga bikaze bulungi nyonoro cyo katutandike teke ko mashini yange wano mazo gipanga njiteke ko jukira wano ebisigalira bino bitugenda bisula wano oira agenda kuyika wano turi mu kwiga mu kugata mutindo kubinyewa nga tukozesa ebyuma ebitufu simple home machines twetagage na mu America machines zino obusoro zifuna ku Prof by research notandiko kweyagala ntekamu ebinyewa byo yes otekamu ebinyewa kawo genda kola buto abana beyagale abana bayige jukira omwaka jine ja corona jitusaze sukuru fizi tulinga abatasa sula wanaye ebintu bibadde bizibu nyo bino bikeke bivamu omulade wa pressure entunusi omulade wa kokolo omulade wa sukari omwana tageje atanyirira chitirivu nyo business bwezi tizo ino kuteke waka omwana muloko down nebanga temusaze emyaka ebiri jatudde nabanga ina kyasobola okwekolya nawe kujukira oyirono osobola omutunda oyiro webinyebwa abantu ne bamufumbisa osobola omukolamu sabuni ngabo tusomesa abantu okolamu sabuni osobola omukolamu ebizigo osobola omukolamu lip shine lip gloss abakyala bakoze salusi ebintu byolangirange ebyo simanya zi stick emyufu gero kaka nazera bidde nazikomba olubuto lonane lumutabukako olubuto lomuluma norwekyo business yino yakamula binyebwa gwe alima ebinyebwa atunda ebinyebwa asubula ebinyebwa nawe alaba ku binyebwa business yino nolwekyo bweyagala omufuula ng'ono waabali abayindi omuleka bulesi n'asulawo bwasulawo enkya n'omusengejja naye ng'atono yasingamu emigaso alimu zi chlorophyllu alimu zi vitamin E alimu zi baziyita carotenoids kale eno emyufu alimu potassium omulwadde w'omutima aba akuyamba alimu ebiriisa nga magnesium ayamba ku nervesi mwemugenda nemufuna ebisulo noba ebisulo binsuna nti bagenda kumpa sente kumbe tolina magnesium mwina sayansi wammwe sayansi w'obwongo tebisulo binsuna mugalo bajja kugujjawo korona kati awedde kumbe tolina magnesium nolwekyo business yino jukira nti lita emu eva mu kilo 3 ezebinyebwa lita emu eva mu kilo 3 olinda ki okutandika atenga bino ebintu tubikuyamba nokufunira akatale ku Prof by research tubigula atene wobwe agadde katale kansi yonna tukakuyigiriza no bana tukakulagirira je kali yeyo business ebinyebwa kankomena wano sijja bamalayo nja kubanga bali abantu wanga jaribu batu wanga jaribu yes bino bidde bibwatu sebulungi kansoke ndie nako nawe muko ndi ku depot
ndi ku dipo ne kale sicho chikuru cha kulya chikuru cha bika mulakati bino kambi je ku so singa bwembi nyiga munadrama abasike binyebwa namwe mubenge chintu muchiri wakati norecho muganda wange gwo mulimi nawo musubuzi rwache binyebwa bivunda rwachi bibi kwononeka ko jukire binyebwa bivunda nibifune chirungo chebayita aflotoxin ekirungo ekyomutawaana wa health organization UN basiba bagobe ebinyebwa kubanga ebinyebwa bikulira mu ttaka katatebu bikuvunda kwa ekirungo ekyo kibi oba akawuka akabike bayita spagulus kakula norwekyo osobola okwekoleranga butowo sene zosasanya ku kidomola kya buto emitwalo kumi lwaki togulamu ensawo y'ebinyebwa gw'omusuubuzi n'okulamu buto n'omutunda ate gw'omulimi waba omusuubuzi tannaba kugulako naawe newekoleramu kabuto n'osavinga sente ate ezogulanga buto ewaka ayejukira osigazaako n'enva osigazaako n'enva ate n'ensolo zonazo n'oziwa ofunyeko buto afumba ofunyeko enva n'ensolo zo ziriddeko n'enkoko zo ziriddeko zifunye emmere twetaaga gula chachu oyiro yoyo w'ebinyebwa bannaye muyitirivu muyitirivu kamale n'okumupima omuko wano ndabe ate kati nganze omukenkufu musikisa bwenti sikisa bwenti nyiga wali n'enkola ate wali n'enfumba sina byakulinda ono yasinga temuli kemiko ali kurudi bulungi ali piwa kurudi muyitirivu nnyo gwezo kuba toyina sente zigula kuma kano obanga okyakakolerera ate waliwo okukuba ebinyebwa ebyenva ebyenva kino ekyuma kikuba binyebwa byanva tukolamu enva tukolamu n'ekipooli kyebayita ginat paste oba peanut paste nakyo kirina sente naddala okuba n'abasoma bana bakisiiga mu nva bakiteeka mu nva bakisiiga ku migaati ekinyebwa ekyo kyetugenda okulaba nga mumaze okuyiga okola buto ate waliwo okola ebinyebwa byenva ebitaliimu buuma ebitagenda kulwaza abantu kansa n'ekipooli ekitagenda kulwaza abantu kibumba nga temulimu nga temuli aflotoxin n'olwekyo tovaawo zino ze bayita embooozi z'omukenkufu tukomawo.